N'abo be tulaba ng'abaatereera, be tutwala ng'abali obulungi nabo bayina ebizibu byabwe. Buli nnyumba nze nsuubira eyinamu ekizibu era buli nnyumba yeemanyi ky'eriko. Ife bye tulaba behind walls munnange si bye bibeera munda. Ky'ova olaba bagamba ne gwe weesiimisa naye tali bulungi. Mulekerengawo okwegomba obulamu bw'abantu. Be your life. Beera mu bulamu bwo gwe bw'olimu. Teweegomba bulamu bwa muntu mulala kubanga tomanyi kiri mu bulamu bw'oyo muntu. Tomanyi bizibu byayitamu. Tomanyi bimutawaanya. Tomanyi maziga gakaaba. Ezo ennyumba ezo ez'ebikomera ebinene zemulaba. Zemusiiba mwegomba. Zemwagala mubeeremu. Zemwagala muyingiremu. Ne mutandika n'okugamba nze. Nze diehard w'oyo omuntu mufiirako waagwa bwe waaligwa wendigwa. Naye nga tomanyi badene muntu oyo gye yeetisse mu bulamu. Tomanyi muntu oyo biki ebimutawaanya ebimusuza nga teyeebase. Kino nkibawa oningira. Era nga buno obubaka mbusindikira mmwe mwenna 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 abali eyo ababeereyo ne mwegomba abantu ne mwegomba obulamu bw'abantu. Ono avuga emmotoka bweziti ze njagala okuvuga, ennyumba ye bweti gye njagala okubeeramu, kapa eno yeesinga, njagala bwe nfuna omusajja kapo yange ebeere ng'eyiye. Naye nga tomanyi kapa eyo byesirikidde, tomanyi misumaali gye batuddeko, tomanyi kuyomba kwe bayombamu, tomanyi impi ze bamukuba buli lunaku, tomanyi musajja bintu byamutuusaako oba byamukola. Kati wano we nkugambira, igwe w'obeera n'ekikyo ky'oba ofunye manya ky'ekyo Katonda ky'akuwadde era ky'ayagala obeere nakyo. Lekerawo okwegomba eky'omuntu omulala. Okwegomba kubaawo, nange neegomba, naye weegomba up to what extent? Weegomba kwenkana wa era okyeyagaliza kwenkana wa? Ky'ova olaba ebiseera ebisinga tumanyi okweyagaliza ebintu naye ate nga bibi. Tumanyi okwesiimisa ebintu naye ate nga bikyamu. Katonda n'agamba weegombye kubeera ng'ono, kankikuweemu okiwulire. Ye nze Shila Adita, nkoze akatambi kano nga mbeesinze ku mbeera ya Salma ne Khalid. Fenna fenna abaana ababadde bakola e Bulaaya oba abakola e Bulaaya oba abawala abasinga n'abalenzi abasinga babadde beegomba disikapo. Olw'ensonga kapa eno ebadde etulaga ffe bye tulina okulaba. Nga batulaga beeyagala nnyo, omusajja ngalaga ayagala nnyo omukazi we, ayagala nnyo abaana be, amuwa nnyo ekitiibwa, kwafiira, omukazi tayogera omusajja n'addamu. Byonna byonna bye bazze nga batulaga embeera yaabwe yonna ebadde fake. They were living a fake life totally. Babadde mu bulamu obw'ebulimba ebbanga lyonna. Obulamu obw'okuliyimba n'okuwuddiisa abantu. Obulamu obw'okuleetera abantu okulowooza nti ebbo baakikuba. Obulamu obw'okulaga abantu nti bano bali bulungi nnyo naye nga maidiya nga bali bubi. Omukazi asiiba akaaba, abeera mu kwejjusa, babeera mu kuyomba, babeera mu kulwana. Omuntu agenda kungamba mu bufumbo ebyo tebibulayo, kituufu tebibulayo. Gyebiri era n'abo be mulaba buli lunaku mu kkubo be tugamba njagala kubeera babi na bobi. Nga w'okwata bobi n'omutuuza ebbali n'omugamba nnyumiza ku babi, oyinza okukoowa babi obulamu bwo bwonna. Nga bw'otuuza babi n'omugamba nnyumiza ebikwatagana ku bobi, oyinza okusawo okukyawa bobi obulamu bwo bwonna. Sikyogedde bubi fada, nze nkwagala nnyo bobi waine kugwe kwenfiira era kwembeera. Naye ngezaako kulaga bantu ki ekifaananyi ba public figures kye batulaga. Nti ebiseera ebisinga ba public figures batulaga ife bye twagala, balaga bafanize ebyo ebisobola okukuumira bafanize nga babeetaaga. So wano ba my sisters and my brothers, obufumbo si kintu kyangu. Naye ate era nsanyukira nnyo Salma kye yakoze era nga nsiba kigamba abawala mwenna, if w'obeera mu bufumbo oba relationship n'otuuka ekiseera nga relationship does not benefit you, duka. N'otuuka ekiseera nga relationship efuuse engolo, duka. N'otuuka ekiseera ng'olaba omusajja takwetaaga, muviire. N'otuuka ekiseera ng'owulira nti obufumbo bw'olimu oba omukwano gw'olimu gukulumya bulumya, duka. Kisingako okutta oba okwetta, okutta omuntu oba okwetta, duka ove mu bulamu bwo obukunyigiriza. You deserve better. You deserve to be in a better life. Ky'ovulaba nze seepimira ku muntu. Bwe ndaba omusajja nga tonneetaaga ne weekaba kasobi weekati, ngenda kukuviira ofuna emirembe, nfuna emirembe yange. You, I leave you, you run.
Eyo gy'olowooza nti gy'ogenda okufunira emirembe, nange embeere gye nfunira emirembe. Mbaagala nnyo yenze Shila Adita, learn from this story.